Atumatuko okufa kwa mukulu Prince Wasajja Dickson atukukubye wala abekibiina ekya NUP atumatuna dala abana bewayo kubanga ate balwanira enkyukakyuka bana akola demonstrations abana bakola zi live mu ggwanga erya Uganda ne munsi yonna okubanga ate mwatubalabisa jeno yoweditibwa bura mu 7 okufa kwa mukulu Dickson kweyongedde obba kuba ewala ate mwatu oluvannyuma lw'okubanti okusinziira ku bantu abamubadde okumpi omukulu Princess Wasajja kigambibwa okuba nti kasita yatandika okukola demonstrations zino mu UK omwalize Free Bobi Wine we bamuwambira mu Arua ate mwatu yatandika okuba nga yekengera obulamu bwe era nga takyajja mu ggwanga erya Uganda we yali amaze emyaka egisoba mu mukaaga nga mwatu talinyako kigere mu ggwanga erya Uganda naye ate we yatandika okujjawo ko emabega kaawo yali ajjawo mu kyama nga tayagala bamutegeere ate nga tayagala awambibwe oye tayagala akwatibwe mu mbeera eyo omukulu ono yajjanga asooba n'ayingira eggwanga n'akola byakola ate mwatu n'amala n'akola ki n'addayo ndowooza olaba embeera ate mwatu abaana bana struggle gye bayitamu naddala okweyagalirako mu nsi yaabwe era mu mbeera eyo okusinziira ku mukulu amanyiddwa nga muwadda nku nnyingi avuddeyo n'agamba nti naye ate mwatu kyannaku nnyo nti era yafudde yakakoma mu ggwanga erya Uganda yadde abamu batandise circulating reports nti ono bamuwadde kali kanywe okawulire naye nga yakatuuka ku airport beka bamuwadde kali kanywe okawulire manyi bana asajja bamutawana mwerere abaana basajja tebasaaga so mu mbeera eyo essaawa zino bana struggle bakyali ku bunkenke bakyawulira obusungu bakyawulira ennaku olwa activist waabwe eyasobodde okuba ng'ate ava mu bulamu obw'ensi eno naye nga ffe tugamba nti omwoyo gw'omugenzi Mukama agezeeko okuba ng'ate agulamuza kisa